tukwagala nnyo mu kuwummulako, tukwagala nnyo, tugamba nti weebale kwekuumira ku Bukedde TV era weebale kulaba pulogulaamu eyabuuza omusawo. Nzikiriza nti olina ekibuuzo ky'obuuzizza. Olwaleero obuuza omusawo tugikoledde kuziwa memoriyo. Tulina omusawo obukalu. Engeri gye tulina ekitundu ekyokubiri, twatandise eddago eyakatwegattako, leka tugende mu maaso. Enneeyisa y'omukyala ali olubuto ku myezi esatu egisooka, biki by'alina okukola, biki by'atalina kukola? Emyezi esatu egisooka, ekisooka obukulu kyakumanya nti ndi lubuto. Kati ffe mu reproductive health tutegeka nnyo omuntu before even you get pregnant. Tuba twagala okumanya obulamu bwo buno obubadde butya, obadde oweerabirira otya, obadde oli otya, obadde weeyisa ngeri ki, abamu babadde banywa sigala, abamu banywi ba mwenge, ebirungo ebimu bisigala mu mubiri for some long time. Abalala baba bamiza amakerenda agamu ge tugamba nti bw'oba osuubira okufuna olubuto mu bbanga bwere kya makerenda agamu tolina gakozesa. So ffe tuba tutunuulira before nti n'enzaala y'omwana, n'enzaalibwa y'omwana eno yali etya. Ayinza okuba nga yafuna fractures mu pelvic areas nga teyazinoti, abazadde tebazinotinga nga zisobola okuba nga zimutawaanya at a later time. Se byonna ffe mu reproductive health tubitunuulira. Naye bw'aba ng'afunye olubuto for example nga ze nga tetwamuasese nga before, abazungu bo bakitusinzaako nti bakola ebyo nze byenjogeddeko. Bw'aba ali lubuto for that time, tuba tulina okutunuulira parameters ezisooka nti ekisooka abadde lifestyle ye badde etya, bw'aba munywi wa sigala, bw'aba munywi wa mwenge, bw'aba akozesa ebiragalagalagala, tumugamba nti bino tubyeggyeko kubanga byaffecting obulamu bw'omwana ali munda mu ye. Ekyokubiri nti tulimitinga amadagala ge tumuwa kuba ow'olubuto si buli ddagala nti aba alikozesa okugyako nga kyetaagisa nnyo. So tulina okuba nga tumukebera buli kamutuukako, tutegeera nti talina kwejjanjabira waka, alina genda mu ddwaliro. Ekisinga obulungi kyakukola kye tuyita antenatal care. Antenatal care ne tukitegeera nti omuntu ono bw'aba lubuto tulina kukebera biki? Tukeberayo ka HIV, ne tukebera syphilis, ne tukebera diabetes, ne tukebera pressure, ne tutegeera nti omuntu ono bino ebintu biri mu normal ranges, kuba ebyo nabyo bisobola okutegalinga embuto okuvaamu. Ne nutrition ne tutegeera nti alina okulya ebintu ebiri balanced. Kigambo balanced diet abantu bakikozesa bubi. Eyo ayinza okulowooza bwe ndya lumonde n'endya kawunga n'endya muwogo nga mbigase wamu mba nkoze balance. Naye balanced diet kye tutegeeza nti buli kirungo, carbohydrates, proteins, vitamins, mweziri ne mweziba mu butono zitya naye nga at least mweziri mu bintu by'olidde n'amazzi, okukola kubanga amazzi kubanga it almost makes 80% of our body weight. So ebyo byonna byonna tulina obiraba mu muntu ali olubuto, ne height y'omuntu ali olubuto, ne pelvis ne tujja examining okulaba nti enaawanirira era enaazaala bulungi, omukyala ono ajja kuzaala bulungi. Ebyo byonna byonna twetaaga okubitunuulira ng'omukyala ono ali lubuto nga tannasusa myezi esatu. Saagala tuve ku kintu ky'amazzi nga tunava ku myezi egy'esatu. Abakyala abasinga bagamba nti wanywa amazzi amangi ng'ali lubuto, tuve ekiseera eky'okuzaala bulamusumbuwa, bwalumwa nnyo ate alwawo ng'alumwa. Ekyo si kituufu nti bw'onaanywa amazzi amangi gajja kujjula mu lubuto ne watuula omwana mu uterus. No, bodi eyo eyina regulations ezaayo. Abantu abasinga ofuna polyhydramnios oluusi ziba factors nnyingi nnyo ze tuyinza obutanyonyola kakati. Ababa n'amazzi amangi tegava ku bungi ki bwe wanywa, kubanga yo bodi gwe ng'omukulu kidney zo ziba zifunctioninga bulungi okusigala nga zibelizinga excessive fluid gwe gy'oba nayo. Omwana oli yeetaaga amazzi amasaamusaamu, teyeetaaga matono nnyo, teyeetaaga mangi, naye gwe obungi bw'onywedde tebwaffectinga kiri mu lubuto lwo. So let them not be worried. Ku myezi mukaaga ng'omukyala ali lubuto, biki by'alina okukola, biki by'atalina kukola? Kuba emyezi mukaaga tuba tulina worries nti tutandika okumuwaayo ku budagala. Ffe mu antenatal tuba tulina okukola ebintu ebimu abasawo. Naawe tukugamba nti dde waka obeere nga olivinga kye tuyita health life. Health life era tuba twetangira biri bye twakola mu myezi esatu egisooka. Ne wano tulina tugemayo ku bakyala bano ne tumugema, ne tumuwa eddagala eritangira malaria, tutera nnyo bafansidas ku myezi egyo mukaaga 28 weeks, ne tulegeera nti kati ali safe.
era tuddamu ne tukebera akawuka kaleeta HIV akaleeta mukenenya ne tutegeera nti teyakafuna luli teyakalina naye kati tannakafuna bwe tuzuula nti ofunye emirundi egisinga tutandikirawo kuwa eddagala lya ARVs regardless of your CD4 cell count. So ebintu ebyo tuba twetaaga nnyo omukyalo n'okusigala nga jja at least emirundi ena tupima nnyo weiti y'abaana mu lubuto ne tutegeera nti kati omwana okusinziira luli kati awezezza kilo bwezi tetutegeere nti tujja kuzaala omwana ali underweight over exactly the weight that we have ne tukuna advising nti omwana ono obungi bw'amazzi mu lubuto bubuli butya nti okay tolina polyhydramnios tolina oligohydramnios olina just enough amniotic fluid ne tutegeera n'omutima gwakula bulungi kuba ebyo byonna bye tuba tuzuula mu mwana at that point oluusi abamu balina interest mu kumanya sex y'omwana nti omwana mulenzi oba muwala awe tuzuulira ku myezi egyo mukaaga so ebintu ebyo biba bikulu nnyo omukyalo okusigala nga ajja mu ddwaliro n'obulamu bw'okulya ffe twensiba nnyo ku kyokulya n'omusaayi okubanga mulamu bulungi ne pressure eri bwebanga eyeyongerako ne tugicontrolinga ne tusigala ng'omwami omukyala tumukuuma bulungi n'omwana gw'atannazaala nga ali mu mbeera nungi. Ignorant abakyala abamu bwe mbawa eddagala ly'omusujja tebalimira eddagala eddala ng'ery'omusaayi bikyeri bagamba nti kati nze bwe mbeera nga nsula mu katimba k'ensiri ewange enfuuyira tewali nsiri bw'esobola kuyita kunnuma so omuntu ng'oyo bw'ajja mu maaso go omugamba otya? Manya nsiri tetukola appointment nayo nti kati jangu onnume era ensiri tezitulumira waka wokka oluusi zitulumira ku mirimu nga tukola oluusi ziba zeekwese mu buzikizazikiza fe oluusi bwe tulowooza nti twafuyidde ng'ate kye kituufu oyinza okuba nga ewaka tolina naye as you moving kuba nze oluusi ndaba n'ensiri ezennumira mmotoka olina okulaba ng'ensiri nga tutegedde engeri gye yatuuse ekituufu kiri nti eddagala eryo lyetaagisa ate ekizibu kye tulina nti waliwo type ya malaria ya parasite plasmodia tugiyita ovale etera nnyo okusigala mu kibumba nti yeezuukusampolampola n'ekoze nga malaria disease era omukyala kino kyetubawa ddagala lino tuba tubatangira kufuna mbeera bwezityo kubanga malaria ayagala nnyo placenta ayagala nnyo akantu ako akakonnectinga omwana n'omukyala era multiplyingiramu nnyo kuba mulimu omusaayi mungi so eno newe tukuwa fansida ekirungi kyayo advantage ayina nti naye ayagala nnyo concentratinga nnyo mu area eyo so that is why tetubawa antimalarials endala ate netubawa fansidas kubanga naye ali effective mu ekyo eddagala ly'omusaayi ddungi olw'ensonga nti kati oba otandise okugabanako ebintu ebimu gwe n'omwana wo nti bw'oba n'akatono bwate omwana tajja kukkiriza kuba n'akatono yajja twala ekinamubeezaawo ekitegeeza nti kujja sigala ng'oli mu deficiencies so omukyala yeetaaga okuba nga amira eddagala eryo era yeetaaga okumira erya musujja n'erya omusaayi let them not ignore such omukyala w'olubuto ku myezi musanvu ku myezi munaana ku myezi mwenda obuzibu bubeera bweyongedde obuzibu bweyongera kati tukola assessments nnyingiko tulaba nti first omwana tumutunuulira omwana ali mu mbeera ki oba luli tuba twazudde wano tuyinza n'okuddamu okuzuula placenta yo yeesimbawa nti yeesimba ku mumwa gwa nnabaana ono kati ateeka kubeera ng'azaalira mu ddwaliro eddeneko just in case nga yeetaaga kusala tumusale tuba twetaaga okugira yeetegesa atyo okuzaala nti kati yeetegese nti akaveera weekali nti gloves weziri akagiita weekali afunye tetanus toxides zonna mu lubuto ngeri gy'alina ozifunamu akola mirimu ki ayinza okukola okusitula ebizito and all of a sudden we cause an abortion because of that tension gy'oteeka ku lubuto ng'ozitula ebizito ali mu bulamu bwa ngeri ki ebimu tubiddamu still tuddamu ne tupima amagulu gazimba nti afuna kye tuyita edema tukebera ku urine mubaamu protein kubanga protein kati bwe tutandika okugamba ayinza okuba ayinamu ka preeclampsia kayinza okuba nga ka pressure keeyongerako mu bakyala abo ebipimo ebyo byonna tubigerageranya n'omulundi guli ogwasooka bwe wasooka okujja mu ddwaliro
tuba tupima nti kati pressure eri bulungi tolina sukali nti nedda era n'akawuka tuddamu ne tukapima oluvannyuma ffe tuddamu ne tupimako ne tupimako ne tulaba nti oli bulungi tojja kufuna buzibu ng'ozaayo era kyova olaba nti abakyala ababadde ne depression during pregnancies era n'abaana oluusi babeeramu embeera ezitali nungi even on delivery even on growth. So twetaaga okuavoidinga stresses, twetaaga okuavoidinga depressions, n'okubanga tukeepinga nutrition okubanga nungi. Abantu aba kiba kya makulu nnyo okulya ku byennyanja. Very good okubanga olina omega 3 mu mubiri gwe. Ekyokubiri okubanga olidde antioxidants nyingi. Get fruits a bit many as much as you can. Ekyokusatu twetaaga nnyo ensujju. Ensujju abantu ennaku zino bazitunuulira ng'abata ezitaliiwo but the way the ensujju looks is almost the way the brain looks. Era ffe mu science tulina nnyo linkage gye tulireetinga nnyo ku nsujju ne brain. So twagala abantu balye ku nsujju. It's not an expensive thing. Olyayo ensujju like once three times a week. That is just sufficient enough for my brain omwana nge developing mu bulungi bwe noku developing now. Now the other bit is on delivery. Wali mu kuzaala nti kubawe tufuna any birth injuries. For example, omwana nga afunye damage ku mutwe. Kyovola nga tetukyayagala nnyo kussaayo baana byuma. Ebintu ebyo byali bikozinganya abaana okuba ne birth injuries. Ne tugamba either we could do a cesarean section. That would be a little safer, more safer than anything else. A cesarean kwe kulongosamu omwana ntumugyamu ne tumukuwa oli mulamu bulungi naawe n'ogenda ng'oli mulungi. Nkwebaza nnyo mukwano gwange obadde mulabi mulungi okuba tutandise okutuusa kati otuuse ku nkomerero. Program bagiyita buuza omusawo Justine Nakaggwa Geemanye naye sigikola nzekka. Ku bifaananyi kubaddeko Matovu John, editor ye Masembe, ate Diana Nalunkuma ye producer. Tugamba ntukwagala nnyo, weebale kulaba Bukedde TV, kulaba buuza omusawo. Tusisinkane olunaku olw'enkya lwakubiri, zigenda kubeera 8:00, tugenda kubeera mu studio za Bukedde TV. Naye gw'oyagala omusawo akuddemu ngazze, ky'oba okola kiri kimu, kuweereza kibuuzo kyo. Kino okikola otya? Bw'owandiika ekigambo omusawo musimuyo n'obuukawo akabanga, bulijjo tugamba neera tugamba nti oteekamu ekibuuzo kyo n'okiweereza ku 8338. Olwo nno omusawo bw'abeera azze asookera ku ebyo.